Hilary Kigumba ne Agula Simwe omwaka oguwedde bajja bwe bali basanula ebyuma mu kampuni ya Roofings. Olunaku lw'eggulo bano baalaajanidde kampuni yeebasasule. Nange nandyagadde ntandikeyo ebirala kuba sirina kyenyinza kukola, nange ntandikeyo ekirala nyeeyize obulamu obujja. Akulira ekitongole ekifuga insuwa mu Uganda, Alhaji Lubega Kadunabbi, alambuludde emitendera bannayuganda gye balina okuyitamu okuliyirirwa singa baba bafunye obuvune ku mirimu gye bakolera. Buli mukozesa yenna ateekwa okugula insurance eyo gye bayita ey'abakozi, eya workers compensation. Era omukozesa owa buli kika, kabeere gavumenti oba kabeere nga oli mukozesa, okozesa abantu babiri oba basatu oba bataano, oteekwa okubeera nakyo. Ate bw'obeera omaze okukola ekyo, omukozi wo bw'abeera ajja ku mulimu, bw'abeera ng'ali ku mulimu oba bw'abeera addayo kka, insurance eyo yeeteekwa okumusasula. Nga ekisingayo okubeera ekinene y'emyezi 6 egy'omusaala gwe. Bo abaddukanya kampuni ya Roofings bavuddeyo ne beeyama nti bagenda kukola kye basobola okulaba ng'abakozi abajjiira muliro bajjanjabibwa era oluvannyuma basasulwe ng'amateeka bwe galagira. Levu eyo ya plastic surgery bw'eneetuuka bajja kukola kyonna ekisoboka, tukimanyi balina okusasulwa. Jingo Francis, NTV, Akawungeezi.